oliko Ugandan lifestyle webali nyo kubango tugoberera anze wa swa imani mulimutya mutya mwenaje musinzira mwebali akadeke mutuwa tubagala nyo ya olunaku lwa leero ekibuga kiri kukajagalo nga bw'okiwulira in fact ebitundu ebyenjawulo ebyeggwanga biri ku yogano Kampala Mukono Wakiso bifo ebyenjawulo bingi nnyo Jinja paka Luwuka yonna embeera sinnungambye erina kati abantu bafunye obubenje abantu bafudde ebintu bivudde ku kukwatibwa kwa Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu presidential candidate akwadde bannaffe aba NUP flag ono enteekateeka ze mwazitegedde bamugoberera nti yabadde ali supposed kubeera mu bitundu by'eruwuka olunaku lwaleero eyo poliisi gyemusaliddeko ezimu ku nsonga ezimuvunaanya bamuvunaana kulabika nti akuba enkungaana ezimenya amateeka ga COVID-19 ajukira mu mateeka ga COVID-19 getwogerako enkungaana ezikubwa zirina okubeeramu abantu abatasukka 12,000 baali 7 gavumenti ebongezaamu naye bw'ogoberera okuva gye twatandikira campaigns zino wiiki namba kati sofa egenze okuba twazitandika zikuba ebintu byayinoneka aba NRM bo bagamba bameetinga bakungu President Museveni adenga ya meetinga baleaders abenjawulo aba NRM mu district zonna zaagenzeemu naye era nga ne bw'ogoberera ebintu bye abaddenga exceedinga amantu ebibiri Bobi Wine naye kyekimu complaints zibaddewo okuva wiiki ate ekikyo kibadde massive nnyo abadde akubazirira levo mwange ezitali ziri zenyini ezitali zaakusaagirako ddala ng'akubalale zibbantu 15 omutwalo ogumu n'ekitundu mitwalo ebiri ze lwale zabadde akuba naye nga ogobera obunyu lwale zino Bobi Wine si yabadde azikuba si yabadde kusiga ogwadde omulamwa gwe olw'okuba nti fenna COVID atukwatako naye buli wabadde ng'atuuka ng'abantu beereeta bokka laavu eyo n'okwagala okunyikiko balina gyali kwe kubadde kusinga okusombola abantu abangi ennyo ne bajja beetabe ku lwale zino so egenze ekula byatandika ng'ebyokusaaga kakigenze kikula ng'akuba massive rally ziri zennyininnyini eziwedde ebutale gyeno omwalabe kye yakozeeyo busia yonna badde se bakuba erwale zi nga zijjudde ng'abantu bayitirivu nnyo so naku lwaleero abadde luukawo ng'akuba lwale abantu nga bakumanya bayitirivu nnyo omukulu ono poliisi neyemusalako ntegeddeko afande mwesiga n'amulyawo n'amuteeka mukana akamotoka kabe ke bayita kabuli wendi nkufuna aba buli wendi nkusiba akamoka kamanya kekomera nga bagezeo okuba nga bamufuna naye era nga bwe tusembedde okumanya nga atwalibwa ku unknown destination naye nga of course abalina kuba nga atwalibwa ku poliisi oba ku nkambi eyabannamateeka oba okitegeera bwe kirina okuba so tusembedde okubeera life ze nga kiraga embeera mwali ate twalibwa ku unknown place or destination naye nga abantu bo owuliridde ekyo okwekalakasa okutandikidde ewakiseka ne kukwata omuliro omanyi Kampala entabwe y'okwekalakasa eri awo wakiseka buli kimu ekitandikira awo kibanga kwekalakasa onaatandikira okwekalakasako bwe kutava wakiseka muganda wange okwekalakasa nza kuba tekubaddeemu future naye awo bali bamakanika awo bigenze bitaba ne bakkirire bwayise mbaddeko mubitundu by'ekawala ng'omuliro guli mu kkubo gwaka bwe basobolooza ku bantu ssente nga lutwalo nyininnyini nga bw'okiwulira Mukono yonna waliwo be nnengeddeko omuntu nga zibatomedde bagudde ku bubenje kwegamba bingi ebihappeni zonna ku lwaleero naye nga enkola eno ey'okukwatanga abantu ba opposition poliisi okubalyangawo it has been common okuvyaddala gye tuvudde yonna myaka gyonna 2016-2011 yonna ebibadde nga bijja byhappeninga naye ate ekyaluno Bobi Wine yagera okuprovinga nti biggest opposition leader aliwo kati avuganya ku bwa pulezidenti era nga tetumanyi poliisi egenda mufuna nakyo naku lwaleero banaamutate baamute binaakomawa naye nga ekyo tekirese bantu nga kyekimu abantu beekalakasiza nga bw'okiwulira warnings zino zaakoleddwa lunaku nga bbiri gulo limu poliisi yalaalika luli electoral commission byamukama byabakama ne banne baakulembera electoral commission ne balaalika okutuuza enkungaana ennene ripoti bwe yafuluma ennaku ezemabega still ya electoral commission yalaga nti Bobi Wine yabadde indisciplined naddala mu kutuuza enkungaana ye n'amuli ati be basinze okukuba enkungaana ezirina abantu abangi n'okumenya amateeka g'ebya COVID so olabedde ddala nga omusajja ono Bobi Wine talina muntu gw'ayita ku rally zino newankubadde yeebeera mu motive ey'okubaako okutuusa message ye n'abe n'abantu nga bawuga oba yabadde mayuke ng'abantu bawuga mu mazzi olwokuba poliisi balemisa ne bawuga mu kitoogo basala mu mazzi bagende bamitinga omusajja so olaba nga embeera abantu kibogeza okwolesa there is a need for change I think depending ku bantu kyebolesiza kitegeeza gyetuki gyetugenda kampeeni zandyongera okukwata omuliro okusinga ne ku kituliko oba okitegeera so obugenke bungi nnyo mu Kampala n'emirirano n'ebifo eby'enjawulo